Ganda vange mulaba gayi ono njagala mu mwetegereze oyo gayi yomukwi yabadde baagala okutta Bobi Wine. Oyo gayi yabadde agenda okutta Bobi Wine baganda banga ayina okubanga akolera state kati njagala nsooka embalage. Bw'otunuulira vidiyo eno Bobi Wine yabadde agezaako ng'ayogera n'abaki n'abasirikale ababadde bakuba abantu tia gas. Bano ababadde bamulinaanye wano babadde ba bodyguard be abobola baba mulinaanye naye yabadde agezaako okubagobawo asobole okwogera obulungi n'abasirikale nga tali interrupted. Ndoozi omulaba abagobawo baveewo asobole okwogera obulungi nga tebamu interruptinze wano on wano n'afandi naye kikwewuunyisa mulaba gaayo oli ali emabega eri mu kamotoka alinaanye akamotoka mugenda mulaba agenda sigala yekka mu bbanga njagala mumwetegereze abo mubalinde baveewo oyo alinaanye akamotoka akawaiti oyo njagala mumwetegereze y'omu ku kifaananyi ky'embala z'ekisoose njagala mwetegereze gaayo oyo yavuddaawo oba yabaddewa yavuddaawo ndoza mumulaba njagala tubyetegereze bulungi byonna mu slow motion. Gayo ono bwe yazze yatambudde mpola mpola n'atambula Bobi Wine olaba we yabadde ayimiridde wabaddewo emmotoka entono emuli emabega njagala maaso mugagobereze gaayo oyo n'atambula ne yeetooloola emmotoka eyabaddeko Bobi Wine gye yabadde eyamubadde emabega ono gayo mumulaba ono ali wano ono oyo ali mu kakundi Bobi Wine gwagoba oyo oyo ayambadde gago akolagana n'oli kakati n'amala n'akyuka ono gwe bagobye abadde mu kagundi akabbulu n'agenda asisinkana oli oyo gwe mbagambye bwe yamusisinkanye oba kiki kye yamuwadde ndoozi olaba gayi naye bwakka wansi ng'alinga ayina kyalonda okitegedde kati mukuka wansi ng'alina kyalonda ne batambula babiri njagala mukeetegereze bulungi nnyo amaaso mubatunuulire nnyo kati oba bano baabekengedde nabo ne babagizaako bagoberera beetoolodde emmotoka eno eyabadde emabega wa Bobi Wine ne bagenda mpola mpola njagala amaaso mugagobereze emabega w'emmotoka kamotoka kemulaba akawaita akale emabega wa Bobi Wine kaakati bagayi bano beetoolodde akamotoka ako niyo bakatonda yatuyambye atya nono omusirikale n'avaawo ko njagala mugenda biraba byonna temufaayo njagala mwetegereze bulungi nnyo gaayo ono yatuuse n'ajja emabega w'emmotoka Bobi Wine eye gye mulaba emuli emabega akakatono akawaiti mugenda mulaba ng'ajja mwetegereze bulungi nnyo kyonna ekyabaddewo n'ekyabaluse naye ate nono omusirikale alabika yalabye olaba Bobi Wine agezaako bbaga babaveewo baddeyo yasobole okukomunikeetinga n'omuki n'omusirikale kati eri emabega oli gayi ng'atuuka mutunule bulungi mutunule oli gayi ng'ajja Bobi Wine yabadde abagaba muveewo sikolaki kati nono omusirikale yamubadde emabega kwe kulyamu kasiteepu agobewo baki ababadde bazze okumuinterruptinga mulaba gayo oli owobugage omumpi ow'ebigago ye yasoose ono muwanvu naye alina gago naye najja tugenda mulaba temufaayo be patient njagala otunule wane wali akagambo Ghetto TV wansinsi ewali ekibigabiga kya Bobi Wine awe motoka mulaba emotoka ye bayita kemabega njagala mwetegereze bulungi vidiyo eno gayi wuyajja n'ebigago bye mulaba emotoka ye bayita kemabega wuyo gayi atuuse yajja mpola mpola nga mukamala mu slow motion n'akwata ku motoka naye mu kukwata ku motoka kyala kisajja ye yabadde holodinze ye yabadde kutte zinengala ennya zabadde size zikutte naye kyala kisajja ye yabadde kutte kali akantu akana keyakasuse akabwatuse naye kalabikanga bomu bwe yabadde ajjako engalo mpola mpola n'akakasuka okirabye
yabadde ajjako engalo ku motoka mpola mpola nakakasoka tudde mutukalabi emotoka yamugirabi eri emabegejja njagala mutunule bulungi ewali ekibigabiga kya Bobi Wine akakamotoka akamuli emabega gayo ono yazze nakwata ku motoka eyo naye nalaga zino engalo ennya naye nga kyala kisajja wansi yekutte kali akantu akabaluka akabadde nga bom oyoyo gayo oyo mumulaba kati mutunule nnyo akutte ku motoka kati mukuba naba natambula mukubanga jjako omukono nakakasuka naye atendoza ati yakozeseza manyi manji kuba yabadde si wakaagala mutunule yabadde nga agenda nabanga jjako omukono nakakasuka okirabye tudde mutukalabe njagala tudde mutuketegereze bulungi yabadde nga agenda mulabe engalo nyazi ziri ku motoka kakati kyala kisajja yekakutte kati mukwagala okujjako omukono nabanga agenda nakakasuka okirabye kaako kalinga bomu okalaba tekatuuse bulungi wa Bobi Wine kuba yakozeseza amaanyi matono okitegedde nekagwa wali wansi n'omusirikale ono position gye yabaddemu yamulabye naye ngabo omanyi reaction yabadde waawo ndowooza n'atayagala kukola ki alabye kati yategedde nti oba kyegundi ye mugyaliko kubanga naye yalabye akantu naye n'akalaba ndowooza mukalaba n'akategeera n'ayagala naye akeewuume naye njagala tutunule yakutte ku motoka n'abanga atambula mu kwagala okugyako omukono we yakakasukidde kaako kalinga bomu mukalaba eyo siti ya gaasi singa ti ya gaasi n'omuka gwalibaddewo omusirikale n'akyusa omutwe n'akatunuulira oyo yakalabye ekyo bona bakamubalukiddeko baganda bange njagala tuddemu tulaba akantu kandiira njagala muve wano nga mukakasizza omusajja yabadde agenda okutta Bobi Wine mumutunuulire bulungi nnyo era tumumanye era tumutegedde akolera siteeti wuuyo yazze n'akwata ku mmotoka n'engalo nnya mukwata ku mmotoka omulaba n'atunuulira Bobi Wine alaba atensioni ki waluwa muliko ye nayenna muwadde atensioni mukwagala okuvaawo ng'ajjako engalo ku mmotoka n'akakasuka kaako ndowooza mukitegedde olaba ne kayiringita ku motoka ne kagenda katuula walinga ku wabeera boneti wansi nsaawo ini gye baggula ey'omumaaso ne kabaluka naye ng'omusirikale ono yakoze eki yakalabye era omusirikale we munaamukwata obulungi oyo yakoze eki oyo gwe kaakubye kuba ye yakalabye n'oyo omusajja yamulabye mwezi engoye ndowooza okitegedde ndowooza kati mutegedde omusajja yabadde agenda okutta Bobi Wine naye ng'oyo si ti ya gaasi singa yabadde ti ya gaasi awo wonna waali bunye omukka naye tewali mukka akantu kalinga nga bomu kyokka n'omusajja tiyafunye na nsonyi kikwewuunyisa tiyafunye ensonyi bino byonna nga bimaze okubeerawo yakutte kkubo n'agenda ku ddwaliro ndowooza yabadde azze kukonfaminga gwasuulidde bomu ayina obuzibu njagala mwetegereze intavyu eno omwami y'omu wuuyo ng'alinaanye Bobi Wine ndowooza mumulaba kati pulezidenti waffe ali mu matiganze kambabuulire omwami y'omu wuuyo alinaanye Bobi Wine wuuyo mu ekyo ekisaati kye kyennyininyini kyeyabaddemu wali eri kyeyakasukiddemu akantu wooyo bannange pulezidenti waffe ali mu matiga wuuyo amulinaanye eyakasusa akantu mwennyini mu ngalo ze wuuyo amulinaanye Bobi Wine bamwetoolola dda wuuyo omuntu amulinaanye baganda bange era mwenna abamanyi gaayo oyo mwina mukwata mu muntu ali ku poliisi yene poliisi ate beba musindi banne gaayo oyo waliwo ne kali akanne akabadde kambadde ekimpi ekinene kyabadde kyambadde ekisate ekya bbulu nga kitaddeko n'ekikooti n'ebigago ate mwegenjereza abantu be mubeera nabo nga balina bigago gaga ebyo mubakwatekwate mu biwato batera okuba ne bupisito kati wuuyo gaayi ataddeko gago mbu yeebuzaabuza naye nga bannange vidiyo eno etugidde ya ekifaananyi ekituufu bannange abamanyi gaayi oyo mwetegereze vidiyo eno temugitwala for granted mwetegereze vidiyo eno ayagala okuddamu okugiraba muddeyo mulabe vidiyo ya Ghetto TV gye yakutte
mwabagala okuddamu okujetegereza mu slow motion lwakuba nti nze wano kibakolidde mu slow motion kubanga ndabye video eno neneebuuza lwaki kano akantu akabaluse kaavuddewa lwaki bwe kaagudde tika engwa gye kaaguddemu ekintu ekivudde mu bbanga ewala si yengeri gye kalina okugwamu bannayi pulezidenti waffe ali mu matigga Guy Wuya ayagala okutta pulezidenti waffe kyokka bibiri byonna bwe byabaddeewo najje naakonfaminga oba afunye obuzibu oba tafunye buzibu kati yategedde ndowooza era yazizzayo information Guy Wuya era mumutegedde okuva n'olwaleero.